terifaine yaffe. Kwaniriza nnyo nate munnange ekumide ku BBS Terefine. Oliotya ssebo ne nnyabo. Program tunda yeguse obuseke bweti erego byobumala. Nze musajja wa Kabaka biri mu yematovu okujiba tuusaako. Mu program eno tunda tuusaako bingi. Ebyensonga mu byobulamu, ebyobulimi, ebyobufuzi, ebyenjigiriza. Lero naamenya kinnaalekaki. Naye onaku olwaleero lwa njawulo. Kakati ate tugenze mu mbeera ey'okwekuuma ne bannaffe aba SWICO statewide insurance company. Era omukulu gwendi naye wano owa SWICO y'omu ku bammemba ba SWICO naye ng'ono avunaanyizibwa kubanga ye supervisor marketing and sales. Omukulu gwenjogerako ye Ssimbwa Davis. Naye nga bwe kiri ekikulu ennyo mu Buganda wano okusooka okulamusa. Kamusaba babuuzeeko ate oluvannyuma tugende mu maaso na ki kye tulina olwaleero naddala mu biseera bino ebya COVID-19. Sebe nseekula bulungi. Abakulaba mwenna ku BBS Terefine njagala okusooka okutuusa okulamusa kwaffe okuva mu Statewide Insurance Company Limited okuva eri board, management ne staff nga babalamusaako nti muli mutya mu kiseera kino. Echa lockdown ekiseera ekyakatyabaga tumanyi nti muli bulungi omukama baakyawadde obulamu era tumanyi nti n'emirimu gikwasaganya bulungi yonna eyo gye musinziira tubalamusizaako nnyo mwebale gye mutuusaako engalo amannya ng'omukulu bw'abagambye nze Ssimbwa Davis ndi supervisor mu marketing and sales wa Statewide Insurance Company Limited ekitongole ekikola ku by'obukuumi nga tuyita mu Yisua oba okutangira ebizibu ebyandikujjidde mu mirimu egyo egy'enjawulo gy'okola tuli kampuni ekola general insurance tutegeeza abantu abakola emirimu gyabwe kubanga insurance erimu ebiti bibiri tulina life assurance ne general kati ffe tetukola life naye tukola general insurance bw'obeera nga obadde otwagadde tusangibwa ku kitebe wano ku Sure House ku luguudo olwa Bombo Road ekibanja tuli ku namba emu otusanga ku mwaliro namba bbiri naye bw'oba otwagadde ku ssimu oyinza okuba note 4-4-3-5-9-6 oba oyinza okuba note 3-9-2-6-2-1-9 oba oyinza okuba note 7-5-2-6-2-1-9 ne ku kibanja nno ku mutimbagano website oyinza okutufuna ku www.swico.co.ug oba oyinza okutufuna ku email swico@swico.co.ug ne bw'oba otwagadde ku Facebook oyinza okugenda @statewide.ug oyinza otufuna ku Twitter ng'ogenze @swico/Uganda oba ku LinkedIn oyinza okugenda @swico ne ku WhatsApp oba otwetaaze oyinza okuba note 7-5-7-4-4-9-9 awo nno oba otutuukako. Tulina amatabi era nga tubunye eggwanga lino lyonna nga bawulira statewide bw'ogenda ejjinja oyinza otusanga ku Bimtex Plaza oyinza okugenda e Masaka ku Edward Avenue ku SWICO House embalala tuli ku High Street mu Arua tuli ku Owuzu Plaza eggulu oyinza otusanga ku Main Street oyinza otusanga Entebbe ku kibanja 3-3-4 Kampala Road emiti yana tuli ku kibanja 5-3B oba otufuna bulungi okumpi ne paaka oba ku kkubo eringira mu paaka oyinza otusanga Etororo embaale tuli ku Manafa Road oyinza okutufuna Iganga ku Kampala Road Iganga kkubo awo kwe tuli osobola okutufuna bw'obeera ng'obadde ogenze Ishaka e Fort Portal tuli ku Bwamba Road oyinza otufuna Emubende Kampala Highway oyinza okutufuna mu bitundu eby'enjawulo nga Soroti osobola otusanga Gulu Mumaze Embalala nayo gye tuli ku High Street
osobola okutufuna mu nnyendo kalungu stage oba oyinza okutufuna waggulu awo ku kkubo wansi wano ku kkubo eridde villa nawo wetuli tulinawo office oyinza okutusanga ku Nalubwa Market ku park enkadde tulina ku future bond wano mu bitala bya Ginger Road ne tubeera ne Hacks Bond era eri awo mu industrial area bw'oba nga obadde tusobodde tufuna n'emikono wetuli bw'obeera ng'obadde ovudde ku kkubo eridde ekayunga nga weeyongera maaso awo waliwo hotel gye tulinaanye oba otufuna bulungi nnyo SWICO eri Uganda yesebo ne East Africa tetuliimu naye ate tulina banywanyi baffe betukolagana nabo nti bw'oba otwagadde mu East Africa era namwe oyinza okutufuna nze ekifaana kyenfunye SWICO eri mu Uganda yonna Oyinza kumenya buli woofiisi eri mu disitulikiti. Tosobola kuzimenya. Naye singa obukulu ye namba y'essimu. Ye namba y'essimu. Oli waali n'agamba nti abange SWICO wano muli ludda wa nkuse mu tawuni bweti. Yes. Namba y'essimu ki eyo. Osobola okuba nooti 4-4-3-9-9-6. Oba osobola okuba nooti 7-5-9-2-2-4-1. Abiri mu biri tuba tetujja kuvaako yogere mu luzungu namba ezo 0414-345-996 or 0759-224-122 bannayinsuwa tebeebaka olw'ensonga saawa abiri mu nnya essimu ezibaako olw'ensonga nti tukola ku bintu eby'enjawulo emmotoka zisula zitambula eyamafuta eyinza okufuna akabenje ng'ebadde etambula mu kkubo okusobola okutaasa ku mafuta ago batukubira bw'onkubira essimu nga ndi Kampala emmotoka erimbaale nkuba ow'embaale n'ayanguwa okutuukawo oba ow'eyiganga ow'ettololo oba ow'ebusia ofiisi zonnawo gye ziri omuliro gukwata oyinza okuba nga mu kaseera ako w'onkubiridde essimu ze gw'olowoozezza fire brigade togirowoozezzaako n'oŋŋaa nti ndi mbalala muli ogukutte ekizimbe nze ate nenkuba mangu nnyo nenkonekitinga ne fire brigade embalala nejja okubaako nekyetaasa tetwebaka olw'ensonga nti ebizibu bingi ebyolekedde omuntu akola emirimu egy'enjawulo oyinza okuba oli wasomera ennaku zino tegaliiwo tegasomesa n'erikutta omuliro twagala okutaakiriza abaana okuba nti tebafuna buzibu fire brigade tugikubira mangu wonna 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 ng'oba otukubira n'otugamba nti ndi kabaali era naye ofiisi gy'eri tukola obwangu pulaani tukutaasa oli ku BBS Verified program tunga nze musajja wa Kabaka birimu yamatofu ndi ne mwami Ssimbwa Ronald Davis ono nga y'omu ku baakalabaalaba mu department ey'abakitunzi mu statewide insurance company mwami Ssimbwa eno terefayine ey'obwakabaka buli sikonda eyita wabawo amutwaga nti akaŋŋeere ku terefayine ey'abeene yewali ebyensonga era ebyesigika mudakiikangaemu oyo asoose okuwulira ekigambo SWICO kirambulule na SWICO etandika ddi SWICO yatandika omwaka gwali gwa 1982 nga yaggulwawo omwami kati omugenzi yali kyamaani waffe John Sebana Kizito n'omwami Joseph William Kiwanuka n'omwami Patrick Kiwanuka Bukenya be basaala abo mu kugulawo statewide insurance company omugenzi Patrick Kiwanuka atukyalinawo managing director omwami Joseph William Kiwanuka statewide insurance company bw'ogiwulira olina okumanya insurance buli wowulira ekigambo SWICO wulira insurance ate bw'owulira insurance manya SWICO SWICO eri wansi w'ekibiina ekitutwala ekya Insurance Regulatory Authority of Uganda tetukola kintu kyonna ekiri waggulu w'amateeka agalambikiddwa okuva mu Insurance Regulatory Authority eya Uganda statewide insurance company ezze etambula emyaka egyo gyonna kati 39 nga tusajja kudde bw'aba mwana aba azadde ne mwana munne oba oliawo nga natera n'okuzzukusa kaakano statewide insurance company mu mayengo g'ebya insuwa oba okuwa obukuumi mu bizinensi ez'enjawulo tusajja kudde era tusobolera ddala bulungi okwaŋŋanga obuzibu bwonna obuyinza okulumba mu bizinensi yonna gy'okola ebeere ya ssomero ebeere ya factory ebeere ya bano bakontracta bano baprofessionals bankola accountance nkola auditing nkola emirimu egyo egy'enjawulo engineering gyonna tusobola okukola ki okukuwa obukuumi obw'omugundu n'oba nti buli nsonda yonna obuzibu obwandiise okwaŋŋanga tubulina era tubunywezeza mu ttaano statewide insurance company limited
Siko nga weli miaka asatu mwenda. Yes sir. Twagirwe ekirwadde kirumi mama ugwe. Yes sir. COVID 19. Yes sir. Mwengaba na inshua. Mufunye kusomoze bwachi oba ekirwadde kiyisiza kitya SWICO Insurance Company. Kakano no lumima maugwa ba COVID 19 akoseze ensi yonna, si Uganda yoka, si East Africa yoka, wabula tugenda mu America, neflaba Europe, neflaba Asia, wamune Africa. Fena tukoseddwa kimu olw'ensonga nti businesses nyingi azirese dokumenti no zitudde tezikola nga bezali zikola bulijjo. Okugeza amasomero gaggalawo ennaku z'omwezi nga asatu ogwokusatu omwaka gwa 12 twesanga nkiseka kyakola okuva olwo ngolesa kyokuba nti gagaba amagezi naye ate gatambuza n'ebyenfuna olw'ensonga kyemmere gye balya omulimi yagirima motoka egireeta enywa amafuta ate era egula sipeeya okuva maduuka makanika naye n'afunako omusaala gwe ng'akanise kakati essomero bwe liba nga terikola ne businesses ezisinga twatulako k'emyezi ebiri twatulako k'ennakwana mu ettaano ne ziba nga tezikola takisi bwe ziba nga tezikola ojja kwesanga nti ebyenfuna by'eggwanga oba ekonomi enyigirizibwa ku lwaki takisi yetambuza omuntu akola mu owino yetambuza omuntu akola mushauri yako oba ewakiseka yetambuza akola mu kikuubo yetambuza owa bizinesi entonotono naave waffe kalungu oba ekannabulemu tajja kusobola kutambula olw'ensonga nti takisi tekola kitekola ne bbaasi zikozeeki zitudde abantu bangi bagenda ne beewola okufuna ebintu ebyo bibidduka oli n'afuna loole asombe kasooli asombe ebijanjala asombe enku asombe amanda oli n'afuna bbaasi asaabaze abasaabaze naye olw'okuba nti no lockdown yajja ebintu ebyo bitudde mu kutuula ebyenfuna bikosebwa eggwanga tesobola kuddayo kusigala kyekimu ng'ebyenfuna bikoseddwa eggwanga lyonna lyonna okuva ekigwa okwata ku byanfuna kasabimala okukosebwa eggwanga liba lijja kukola ki kugwa eggwanga erinaagwa okusa byanfuna nja kuwa ekyokulabirako tutunuulidde ne tulaba nti ebitongole binaggwano Shoprite egenze Gemu egenze Afrishel egenze uchumi egenze lwe kigenda bwe zigenda zireka amalibu obeddibu nti abantu bano abadde bakola bitongole ebyo badde bafuna ya kasente nayamba omuntu mu kyalo n'atambuza ebyenfuna kakati olwaleero kampuni eyo bw'egenda omuntu ono agenda kufiirwa omulimu n'olwekyo takyasobola kwetaba mu katale buli lwateetaba mu katale tuyina etteeka erya dimandi bw'ebeera ng'eri waggulu kitegeeza nti ebyenfuna bitambula bulungi dimandi buli lw'ebeera wansi kitegeeza nti abantu balina busobozi gye twandiise purchasing power ogenda ofuna bye bakola ki bye beetaaga n'olwekyo nno COVID 19 takosezza bukosa mawanga gamu naye ensi yonna ekoseddwa ennyonyi tezitambula abaasuubulanga e China abaasuubulanga e Dubai oba n'amawanga amalala lwe zitatambula kitegeeza nti abeetaba mu katale batono lwe beetaba mu katale abatono sente ezikyusa emikono ziba ntono bwe zikyusa nga ntono ebyenfuna bikosebwa buli muntu yenna akosebwa abeere nze abeere gwe ebeere SWICO ebeere gavumenti fena tukola ki tukosebwa oli ku BBS Terefine Programu tunda olwaleero nkuguza insurance n'abamu ku bannakazadde ba insure myaka 39 nga bali mu kisaawe kino ekya insurance benjogerako beba statewide insurance company limited SWICO buli w'olaba akagambo SWICO kitegeeza ngabo ya bulamu bwo ngabo ya mirimo gyo ngabo yo mu kugenda mu maaso weekwate SWICO ndi n'omwami wano Ssimbwa Ronald Davis y'omu ku bakitunzi era supervisor w'emirimo gya SWICO mwami Ssimbwa nga tuli mu COVID 19 kikyo tuleetedde olwaleero kubanga ogenze n'ogamba nti amakampani ogamyumyula engugu ekyamazima abakozi basigala mu bbanka awo n'enzijukira ke bayita work money's compensation tandikira awo olambulule work money's compensation eyo insurance yateeka ya bubaze tulina amateeka agafuga abakozi zetwandiise labor laws nti omukozesa yenna buli lw'oleeta omukozi ku mulimu olina okukakasa nti nno embeera mwakolera nnungi era obulamu bwe buweereddwa obukuumi olw'obuzibu obusobola okuva mu mulimu ogwo gwakola ki gwakola katugeze otadde omuntu ku kizimbe azimba
alinye ku mwaliro katugeze gwa 12 neba gubera mwaliro gwa 2 wampi wakola ki tuganti wazayirwa asizimbe sobola okumenyeka ne wesanga nti omuntu ono afunye obuvune obwoluberera ekizimbe kyagudde mu kisenyi abantu mukaga ne bafa emmotoka ne zoononeka ekizimbe kizigwiridde obubodaboda ne bwononeka wamu n'emirimu bano bwe tuba tubala emmotoka ate afumba emmere tomubala naye nagwo omulimu nemunani maali eri yadde emmotoka naye tomubala naye nga nagwo muki mulimu kale nno tugamba nti abakozesa mwenna mujje tufune insurance eneya workman's compensation oba insurance eyaki ey'omukozi ebiseera ebisinga abantu bano abajja okukozesebwa mu bifo wesanga nti yagezza okusakira abantu abangi ojja notuulira omuntu ono omugowa akakadde k'essente oba 5,000 naye ng'aliko abantu nga 8 emabega abamuliirako aliko omwana aliko omukyala aliko maama we aliko taata we aliko kojja we aliko ssengaawe omutwalo guno gwamuwa gukola obulamu bw'amaanyi muki gukola enjawulo y'amaanyi mu bulamu bwe kakati olw'okuba ze n'afuna obuvune ku mulimu amenyekedde ku kizimbe agenda kumala emyaka gyonna nga tazeeyokola olw'ensonga embirizi zaamenyeka amagulu gaakutukako Settlement Insurance Company ekugamba nti kwata abakozi bo bawandiise mu kitongole kino ekyaffe ekya insure ojje tulabe ntukola ki tukuyamba nga waliwo obuvune obwo bonna bonna omuntu yenna omukozesa atawandiisizza mukozi we na insurance eno eya workers bw'afuna obuzibu omukozi ono n'amala agenda mu batutwala nga KCCA ekubala ebba office eri mu KCCA n'awaaba nti mbadde nkozesebwa nga ndi muzimbi mbadde yinginiya mbadde nkola mu SWICO ebbanga bweriti naye tebanteeka mu insurance ngudde kabenje nga nzijja okukola oba nga ngenda okukola oba mbadde mu field nga nkola emirimu gy'ekitongole nabwo kitono ne ngwa kabenje amagulu ne gakutuka naye Settlement Insurance ngamba nti ebyange nayo bikoze eki bikomye bw'anaakuwaabira bajja kgenda bakukola eki bakuvunaane mu mateeka nti etteeka litugamba nti buli mukozesa yenna alina okukwata omukozi w'amuteeke mu insuwa nti singa abeera ng'afunye obuzibu obujjanjabi ono omukozesa bw'atasobola obuyambi omukozesa bw'atasobola Settlement Insurance Company ejja kujja esobole okuyamba omuntu ono afunye obuzibu okujjanjabwa n'okusasulwa ebbanga eryo lyatudde nga takola ki tasobola kukola olw'obuvune bwe yatuukako Settlement Insurance Company kyeveekoowoola tetukola ku bazimbi bokka abasomesa abali mu masomero abakozi abakozesebwa mu bitongole eby'enjawulo oba oli yinginiya oba oli odita oba oli akawuntanti oba okola ku rediyo namwe bannamawulire mutambula olinnya emmotoka okuva eri gy'ovudde paka wano abamu balinnya booda kati nalaba jjuzi munnamawulire emmotoka yamukuba emubende yali asala ekkubo emiti ya emubende n'afa kale nno oyo bw'abeera ng'ali mu SWICO SWICO egenda ekolagane n'ekitongole ekyo ekinene ekyamawulire ebaliire ssente esobole okukolaki okulaba nti famire eri enyolo olw'omuntu waayo okuvaawo naye omugaati guno gwe yali aleeta SWICO egukutte lumu n'egusasula kuba tukusasula omusaala gwa myaka emeka 5 tugamba tukwata omusaala ogw'omwezi netukubisaamu emyezi 12 netukubisaamu emirundi 5 okufuna emyezi 6 gy'emyaka 5 netukusasulira famire n'esigala ng'ekaaba nti bannaye munnaffe atusadde nnyo naye ng'abaana akawunga muntamu kakola ki mwekali akagati basobola okukalya n'okusoma bajja kukola ki kusoma kakati nno workman's compensation eyo ekola essaawa 12 omuntu ono lwafuluma okuvaeko okujja ebbanga lyamala ku mulimu n'okutambula okuddawa okudda eka naye ate tulinawo insurance gye twandise extension eya workers insurance eyo gye tuyita group personal accident yeekola essaawa mmeka 24 GPA ekola essaawa mmeka 24 nti omukozi ne bw'aba alika emirimu egimu gikola okuyita mu kiro n'ogamba nti bwe naavuga bbaasi eno ne nsimbula ku 12 n'atuuka ekaseese nga ziweza essaawa 8 oba 7 ogw'ekiro kakati bw'ebeera ng'eri yakomye 12 kitegeeza GPA ekola ki ekwongerayo GPA tukunshuwalinga essaawa 24 ne tukunshuwalinga ennaku 365 tukunshuwalinga wonna w'oli mu nsi ekize 24-hour cover worldwide nti oba ensi yonna ne boga nti wabuuse mu nnyonyi gy'oba oli mukozi wa UN
oli mukozi wa Bank of Uganda, oli mukozi wa Central Bank, otambudde ogenze mu America mu conference oba newalala. Group personal accident yabajja kukola ko workers naye nnungi esobola okukola byonna ku bakozi bano abaffe abakolera muno ene enaanuuka neeyongerayo. Settled Insurance Company egikoledde ebbanga lya myaka 39 tetufunafunayo muntu yenna yeemulugunya nti ate insurance eno bwe mwagitwala mwatuyisa ki bubi. Tubayisizza bulungi era buli kintu kikoze ki kitambudde bulungi. Kale nno nabwe kityo tubakoola yonna gye muli. Naawe kennyini nnyini alina omuntu ono akuyambako ewaka mu bwe muyita ba maidi oba bashamba boy bayaye, omuntu oyo akuyambako awaka asobola okubeera ng'abadde afumba omuliro ne gumwokya, asobola okubeera ng'omutumye mu katale gasi n'atabuka oba emmotoka n'emutomera agenze mu katale kugula bintu, atutye mwana ku ssomero oba okumuno nayo. Kati osobola okumanya nti omuntu ono muwe 20,000 omwezi oba 15,000 n'okwata ssente ezo n'ozikubisaamu ebbanga. Omuntu ono bw'afuna obuzibu insurance ekuyamba mu kifo ky'abantu bali gye yava okugamba nti omwana affe yamwokya, omwana affe yamusuula akabenje, omwana affe yamutikka ebintu ebimukyusa ki egumba babaka bondi. Leka Settled Insurance Company ekweyimirire. Insurance eno teriiko limiti nti oba ekola ku bamusi bataayi bokka, ne bano abaweereza ku saiti be tuwandiise bapoota, bamashons abazimbi, baengineers, esobola okukola ku badirectors, ku bamanagers, ku bageneral managers, ne ku muntu n'omuntu owa wansi kasoba nti olipootinga ku mulimu n'ojjaokukola ki okukola. Kyokka ate okufunzaamu oyinza okuba nga tolina bantu bangi nga bwe tugamba nti ekitongole CBS kirina abakozi katugambe 10 naye ate osobola okuba ng'olina takisi yo nogamba nina takisi yange naye nze ne kondakita twandyagadde okubeera ne insurance, waliwo gye tuyita ki personal insurance eri ebadde group naye katuzze mu ki mu personal insurance. Oyinza okuba okola mu dduuka lyo oyinamu akuweereza, oyinza okubeera oli mubazi, oli makanika, oli ki, osobola okujja personal accident eyo ne tugikola. Tugeraageranya tutya? Tujja kubuuza nti ofuna omusaala gwa ssente mmeka, weetegeko omusaala kuba obuzibu bwe tulina bwoba nannyini bizinensi teweewa musaala, naye bwewewa omusaala n'ekitongole kyangu kya kikuuma ekitambula bulungi, bwe tugambye nti nfuna miliyoni emu mu bwa driver bwange, nfuna 5,000,000 mu bwa kondakita, tubalire ne tugambye nti takisi eno bw'ebanga egudde omuntu ono tunaamudizayo 2,000,000, tunaamudizayo 3,000,000, kale nno bwetyo bwe tukola. Muddakiika emu saba oyogere ku fire. Fire insurance, ebiseera ebisinga abantu balafuba n'okuzimba ebintu byabwe. N'azimba essomero emyaka 20, essomero liyimiridde. N'azimba ekyuma kya kasooli, azimbya akeedi, akoze akatale, akunganya abantu petrol station. Ne weesanga nti mu kaseera mpawe kaaga, omuliro gukutte. Oba emmese kati amasomero tegaliiwo, eyise mu siringi n'ekuba waya n'egatta omuliro ne gutandikirawo, essomero lyonna ne lijja. Oba omubi aze n'akuma ku akeddi y'omuliro, akumye ku petrol station y'omuliro, emmotoka evuvuse ezze tomedde pampu, omuliro gutandikidde awo. Ekibanda ky'embaawo, ekibanda ky'amanda, nina biiki, nina ekifo ekisanyukirwamu. Mujje mu Settled Insurance Company tubawe fire insurance. Fire insurance eyina risks ezikitambulirako oba obutyabaga obuyinza okutambulira awamu neki n'omuliro, bwe twandiise risks associated with fire, ne tubeeramu ne earthquake oba omuziro, laddu, lightning, tuyinza okubeeramu ne malicious damage, omulalu ayinza okujja n'ayonoona ne weesanga nti omuliro ogutandikidde awo, oba gye twandiise floods, amataba goonoona, oba wayinza okubeerawo pipe n'eyabika nga tewamanya nti wansi w'ennyumba yo oba ekizimbe kyeyitayo pipe bweyabika n'ekola kye twandiise overflow. Overflow n'egenda ekola ki eyabya emisingi n'olwekyo ekizimbe nekyonooneka. Risks associated with fire mukyo nakyo mwekikikola ki mukigendera. Tubakoowola abakeedi, ab'amasomero, ab'amayumba, ab'amaduuka, petrol stations, bizinensi yonna kasiteba nti esobola okukwata omuliro n'esaanawo. Mujje gye tulina bwe kiri bakizimbe nga bwe kiri wano ekyaffe nakyo kirina obukuumi, tukiwa obukuumi. Bw'obeera ng'obadde ofunye fire extinguishers n'ofuna abasirikale n'ofuna buli kimu, eriyo kye batalaba, ekyo kye batalaba insurance egenda okukola, kuba omukuumi tajja kuba muliro sasi. Embwa tajja kubokola nga omuliro gwaka uzikire, amataba tojja gaziizo olw'okuba omukumi walaba nnyo. N'olwekyo ebyo bye tutasobola kukwatako ffe ng'abantu, Settled Insurance Company by'eriwo okukola ki okukola.
natufundikira mudashike yes yogera katono ku moto moto insurance ngazi nyonga byensose nabyo ne kan ku government twina mu third party twina moto private twina moto commercial twina mu ne commercial abantu mwena abalina motoka za mwezaabu yonjo emotoka ezobusubuzi emotoka ezikola emirimu egyenjawulo nga zikuyamba otambula okuva wano okudda wali ng'emotoka eyo yekuyamba emotoka etambuza ebyamaguzi obumonde ebugyeko abala ekisolo ne buleeta ekampala gwe n'ofunamu ejjamba gireete mu statewide insurance company tugiwa obukuumi emotoka eyo bw'obanga ogivuga osobola okutomera ebintu by'oyonoonye statewide ekuyambako bizaawo on top of okuddaabiriza emmotoka yo abantu bavuga mmotoka basobola okufuna obuzibu third party eyamba tusobola okukuyamba okuddizaawo osobola okutomera omuntu atambula kukuba pedestrian tulina kye tuyita third party bodily injury oba death omuntu bw'omutuusaako obuvune oba okufa statewide insurance company esobola okuyambako okukola ki okukizaawo osasula omutemu omutono ku sente ku bintu byonna bye tuzze tumenya workers compensation group personal accident fire motor comprehensive osobola okujja ne tugeraageranya nti emmotoka eno egula emiliyoni kikumi emmotoka eno ya komansho esomba bintu ne tumanya nti ya miliyoni kikumi tujja mujjako 5% wesange nti oli miliyoni nga musanvu n'ekitundu naye ng'emmotoka bwegwa tugenda kuyamba okukola ki okugizaawo tukuyamba okusasula abantu b'oyonoonye oleke kuba nti nno ogwekera mu kaseera akatono ennyo osaanewo odde mu kyalo tugamba todda mu kyalo jyangu mu SWICO okulabika nti tukola ki tukuyamba okutereeza ebintu ebyo akatalekeka statewide insurance company eina amatabi mangi mu Uganda buli woli wonna osobola okutufuna tekikwetaagisa kujja Kampala osobola okukuba ku namba z'essimu z'olaba ku screen osobola okugenda ku website n'ofunako byonna bye weetaaga proposal form kweziri claim forms kweziri ate nammwe abafuna obubenje muleke kugamba nti no insurance erwisa tukubire essimu otutegeeze polisi bwebe kuli kumpi gitegeeze twetaaga police report twetaaga driver's permit twetaaga invoice eza repairs oba replacement emmotoka eyinza okuba nga eweddewo tujja kwetaaga okukola assessors report n'ebirala jyangu otwanguyire naffe tukwanguyize okulabika nti nosasulwa mu budde claimu ng'obadde ogituwadde kitutwalira ebbanga lya wiiki bbiri okuva lwe tugifunye okuba nti osasuddwa nekyeto yokola ki ogirina statewide insurance company tubaagala nnyo bwe muba mutunoonya mutusange ku mutimbagano ku kibanja www.swico.co.ug osobola okuba ku ssimu nooti 75924212 osobola okuba nooti 41 34 99 osobola okuba nooti 752 2629 oba nooti 3122 2629 statewide insurance company tubalamusiza nnyo era tubayita mwengere okutweyunira okulabika nti tukola n'okubawa obukuumi nga mukulaakulana ye mwami Ssimbwa Ronald Davis omu ku bakitunzi era supervisor owa SWICO company ali ku BBS Telefine awadde ekyokulabirako olina ekizimbe otaddeko kamera otaddeko amasannyalaze otaddeko embwa otaddeko asikaali naye toyinza embwa tejja kuboggolera mataba embwa tejja kuboggolera muliro asikaali naye alina waakoma enjuki bwe zikulumba w'emmundu tayinza zikuba ssasi n'ebirala ebiringa ebyo gwavuga emmotoka omupiira mupya naye tomanya ddi we gunaayabika nankubadde ovuga bulungi buli kimu kisoboka okutuukako SWICO ekubeererawo kubanga yengabo ku bulamu bwo n'ebyenfuna byo n'okugenda mu maaso jyangu mu SWICO obulamu bwo obuteeke mu nsuwa ebintu byo biteeke mu nsuwa ng'okozesa SWICO puroguramu tunda kangifundikire nze musajja wa Kabaka birimu ye matofu ayi katonda kuuma muzzangoma.